Amyuka ssenkulu w'ettendekero lye Kyambogo, Professor Isaiah Omolo Ndiege olwaleero anziddwa na mizira okuva mu bayizi ba ssettendekero ono. Bitandise ng'ebyolusaago ng'abayizi abasoose okwatonotono basakanyiza waggulu, naye wayise akaseera katono nnyo ne bawera ku kumuwaliriza okwogerako gye bali. As Jesus Christ said, Father, forgive them because they don't know what they are doing. So, I'm not coming back to revenge, but I'm coming to make sure that Kyambogo goes back to the... Essanyu eringi abayizi bawaliriziddwa n'okumusitula ku bigabega nga yabalagira ofiisi egule mangu ddala aliko kakalabya emirimu egimulese. Bino bibadde bigenda mu maaso nga bo abasomesa abatamuwagira babadde bayimba ennyimba ezimuvuma batuuyana bwe zikala, ate olumukubyeko amaaso ne babona emiwabo aho mbeeyokeza kaabuyonjo, abalala baddukidde mu mafumbiro so nga abalala balabiddwako mu bukuukuulu nga balabika babadde bateesa kiddirira. Oluvannyuma Ndiege ayingidde woofiisi y'abadde amukuumira entebe n'ayogerako ne bannamawulire. The bottom line is I'm back after a year's struggle because I believe in the rule of law. Abadde ng'ali munda ng'eno poliisi yeesoba n'abasomesa abadde bagezaako okuwakanya okudda kwe era okukakana nga kabakunga Jackson Betihama akwatiddwa. Olutalo lw'Kyambogo olulwo olulabika nga si lwakugwa kati, anti abasomesa balangiridde akeediimu so nga abayizi baagala kusoma n'akukola bigezo byabwe. Bwe njogerera wano nze nzekka ali muno n'abantu abatonotono abaliwo nti abakozi abasinga bagenzeka kubanga Profesa Omolo Ndiege aze. Bwe baba tebazze crisis egenda kuba si mu Kyambogo mwokka wabula mu ggwanga. Tugenda kumba abaana emitwalo ebiri kitundu ku Palamenti oba poliisi esalawo oba ttiyagaasi, leero tugenda muyitamu okwagala n'obutayagala. Onaku lw'enkya abasomesa n'abayizi buli omu ayisa olukuŋŋaana olw'enjawulo okusalawo ekyenkomeredde.